الأكملان الأتمان على رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه الميامين ومن سال على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ميكوانو جا فيمنون جابت لبا أما تندى مجفو غا الله سبحانه وتعالى ويو الله توانغا زيزا كسيدا كنوكنا nga tuyisa mbinji ebimunga bitukosa ulira gwe chikosa na yate chimanye nti Allah taina kubibu akwagaliza gulwalere chinzo kubanu chituse mbuwanga azibu oyinzo kulowoza nti chechibiro ulimbuzibu obusembayo nengolumu Allah inabia kutasa. Tugumikirizenga wakati mbigezo Allah byatugesa nabyo kubanga anna mi warai qadari Allah. Ekikimanye ebbanga lyonna nti emabegawo kugera kwa Allah kwabagezeza nako bakwabageredde bw'ogumiikiriza waliyo obulungi obutamanya ekyo kyakutuusizaako. Abange tugumiikirize wakati mbigezo byetugese nibwa nabyo. Oyinza tunulira omwaka byozooyitamu nga mu butuufu olaba binene era oliawo okiisa ensingo toyinza nakwebaza Allah nga mwaka guno gunsaze sina nakyenkoleddemu mwana wange mwe yafiira kino bizinesi n'entandika neegwa kyala agenze kati omwaka n'oguvuma n'omalayo naye nga weerabidde biki Allah ate byakkoledde binene nga tebimanyi bizibu ffe tunulira nnyo negative side naye tulwanenga okulaba tine positive side tujitunuulira twebaze Allah ate tugumiikirize tumusaba Allah ase ebyengera n'emirembe ku nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallam yabeera ng'akola kaweefube wotutuusaako eddiini busiraamu ali yatulaba nga wetukiraba nti kalenda etali ya hijiriya tali ya busiraamu ene ya Grigori oba Caribbean kalenda tujiraba nti egenda kugwako omwaka 2023 gugenda tegukyaweza wiki 4 tegukyaweza wiki 6 tuli aho gugenda gwo era bigambo bingi abantu byebogera omwaka guno sigutegedde kino kino bintu binsaze business yo ndaba mtetambudde kinza okuba muganda waffe tulabe ali eyo kinza okuba nti obadde oyina ky'olaakinga twegendereze nnyo omuntu okuwangula tekitegeeza kubeera nti ayina ssente nnyingi nti oba ye wanjawulo abula oyo omuwanguzi Allah kyamuwa mukisa omuntu ayinza okuva from nowhere olw'omukisa Allah gwamuteereddemu n'ayitamu ebyo byokulabirako tubirabye mu bungi tunuulira mukadde waffe ono muganda waffe wa People Power bw'olaba gye nvuddewe mu mbeera eyo weewuunya n'olwaleero kyali kati guba mukisa Allah subhanahu wataala gwawo oli ate gwe olumu n'otagufuna olw'embeera emu oba endala n'otuko gaffe twazza gwaki la tolina kyewazza abula oyina by'oyina oyita mu naawe ofuna omukisa ekyo nno nno ne kiviirako okubeera nti bangi bannaffe bataagala nti anoonya mukisa n'agunoonya mu makuba agatali matuufu era ng'ate tajja kugufuna bangi tubasanga ne baddukira mu machaaki musiraamu naye agenze wawali omusajja oli ow'okubbiri naye asimbye n'akadomola agenze kima amazzi naye ng'ekimuluma mukisa amazzi ga mukisa naye nga tugamba nti ga mukisa okikakasa mu mbeera efaananako bw'etyo olina omusanga munnaayo ayina emiti gy'anaaba eddagala ly'anaaba n'alaamirizaako byalaamiriza tya bye bigena omuwa emikisa abaffe lyerekuba ettuufu mwana wattu lyoyinza oyitamufuna omukisa era ne gukutuusa ku ekyo
olino musanga nga saddaka kutto omuntu na musaddaka tanonya mukisano nya gaggawala abaffe kye kituufu olino musanga agenze musabo agenze musabo bamugambye leeta sente ezo tuziteekemu omukisa zireme kugwawo najja nazo najja navuga VAT enyirira naye nga wagikyamiza musabo bakusabo nga talina wadde n'akagaali labe ntegeera nga talina wadde n'akagaali gw'okyamye ne VAT bakuwa omukisa naye nga agukuwa n'akagaali takayina Allahu Akbar ate n'okikakasa nnyo nti agenda gukuwa lwaki tasooka gwewa gutekikwewunyisa ekyo so amakubo gonna ojja kwegendereza ng'abantu gye banoonyeza emikisa tegiriiyo bakomekkereza bafunye bizibu ate bejjusa bwejjusa olwo njagala tugoberere bulungi mu mbeera efaananako bwetyo ofune amakubo amatuufu nga ggwe omukkiriza nga ggwe afumiitiriza ofune amakubo amatuufu mwana wattu gw'onaayitamu okufuna emikisa bwe guba nti omwaka guno kalenda eno gutambudde bwe gutyo bwe gutyo osanga olwaleero mukisa gwe gukubulamu bizinensi yeetereere amakaago gatereere n'ebirala bye twetaaga bitereere nga jasi tumiisinga mukisa gwokka bantu ba Allah balungi amakubo mangi amatuufu ge tuyinza oyiyitamu okufuna omukisa oba okufuna emikisa mu bulamu bwaffe tujja labako Allah subhanahu wataala ganaaba atusoboseza ekkubo erisooka lye ntandise nalyo tugambye kino tutunuulidde kalenda eno nti omwaka gugenda ne bangi baatandisedde okugwevuma guno siina kye nkwasizaamu sikoze bwe nti naye ŋŋambye kiyinza okuba ng'ebintu byonna obadde obiyina naye nga mukisa gwokka gw'obadde olaakinga gwe tusaba Allah buli omu amuwe omukisa mu bulamu bwe mu ebyo byakola mu mbeera ze z'atambuliramu ekkubo erisooka ery'omukisa lye njagala tutandike nalyo kathiratul istighfar okuyitiriza ennyo okwenenya kudda eri Allah kusaba Allah okubeera nti akusonyiwa okuyitiriza ennyo istighfar astaghfirullah Allah nsonyiwa Allah nzirira nenenyeza nkomyewo gy'oli ekigambo ekyo oba ebigambo byonna ebitegeeza okusaba okusonyiibwa abange bye bireeta emikisa okusookera ddala Allah subhanahu wataala yatugamba musatu anfaalu yuga nti wama kana Allah yuadhibahum wa anta fihim wama kana Allah muadhibahum wahum yastaghfirun Allah yuga nti abantu bo nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam siyinza kubabonereza ebbanga lyomala nga bakyaleeta istighfar siyinza baleetera balaayi siyinza saanyawo bye bakola siyinza kuleeta kuzingama mu bizinensi zaabwe ze bakola nga bakyaleeta istighfar ekigeeza akalembeekereza ke tukyayinamu kali kava ku bantu abaleeta istighfar osanga singa muffe mu bulamu abazireeta osanga ne bye tuyinawo ebitono byandibadde byaggwawo dda so nabwe kityo kathiratu istighfar kyova olaba nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mu bulamu bwe istighfaru tezaavangamu yayitirizanga nnyo istighfar kusaba nti Allah nsonyiwa yagamba sallallahu alaihi wasallam ya ayyuha nnas hadithi ya abi huraira abange mwa abantu tubu ila llahi wa astaghfiruhu mwenenye mudde eri Allah ate era mumusabe okubeera nti abasonyiwa ani atenenya owekuba mutooki obulamu bwe tutambuliramu mirimu gyaffe obulamu bwe tutambuliramu maka gaffe obulamu bwe tutambuliramu yonna gye tubeera ojja kweyesanga nga amazambi mangi ge tukola ensobi nnyingi kati nabisoza baga nti abange mmwe abantu yatuyita ffenna nsobi teziriko ono mukkiriza ayina imaani ono tayina la ffenna tusobya nayaga nti abange mmwe abakkiriza
mudeeri Allah era mumusaba abeerenga basonyiwa. Nagamba okulaga nti ekyo kya bbeeyi. Fa inni mazima nze nabbi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam atubu fil yawm mi'ata marra akthar min mi'ata marra wa fi riwaya 70 marra. Nze nabbi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulunaku buli lunaku ndeta istighfar ezitaka wansi wa mirundi 10 oba 7. Naye nga buddaka emabega bannabbi babeera bamaasumin teba gwa mazambi nga ffe tugagwamu kuba bakuumibwa. Buli kyaba agenda okukola aba alina guidance, alina malak emutambulirako ngati atukola bw'otyo Allah gy'alagira emutambulireko. Neffe olumu tugenda bugenzi shitaani we beetutwale tutwalira ddala tetubaamu kasiba kujjako yo Allah gw'aba asaasidde. Naye nabbi sallallahu alaihi wasallam gwe tukakasa nti ebibi atambulira ku bubaka olowooza lwaki yali aleeta istigfaaru ezaali atulaba? Waliwo ensonga. Kufuna birungi, kufuna mukisa. Kubanga bobozeeko emabega mwana wattu amazambi gakabenje nnyo. Amazambi gasobola okuleetera okubeera nti ne riziki ebula. Ngeera bwe tulyokaaba yagan sallallahu alaihi wasallam inna al-abida la yuhramu ar-rizq. Mazima omuntu ayinza okummibwa riziki mirimu negikwotaana nga seeka nfunye ebizibu naye nga bidhambi aswaba lwazambi eri si mangi limu lye wakola oba lyokoze Allah nakuba kiboko mulimu neguggwawo n'osooka olumwa emyaka n'okaaba ku maziga gannabaaki bantu batuuka okulagira abatalina mbeera ntuufu nga nti weetambulireku mustafa buli bizinensi gwe gy'otandika we egwa bugwi weetambulireku nga gagendako omusama. Naam, omuntu ayinza okummibwa rizik Allah najja omukisa mu ebyo byakola mu bulamu bwe naye nga bidhambin razambi limu lyeyakola oba lyakoze. Kakati kyekijja w'amazambi Allah atugamba nti waman yakfiru dhunuba illa Allah. Ani oyo asonyiwa amazambi atali Allah? Walladhina idha fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum dhakarullah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Ana ganti abakiriza mu mpisa zaabwe ganti walladhina idha fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum abakiriza abo wabanga bakoze ebyonono bayi ne zambi yakoze dhakarullah bannangi bajjukira Allah namanya nti nsobeza Allah wawenyinza okuddukira dhakarullah. Mwana wattu badde eri Allah fastagfaru lidhunubihim ne bamwenenyeza nti Allah nsonyiwa oyinza okuba ezzambi walikola oyingira mwaka guno kalenda eno mu Januari Allah nakaabya amaziga okuva olwo paka kati ogenda kugumalako ng'okyakaaba olumu ekiyinza nokuleeta n'onyingira omulala kalenda eyo ng'okyakaaba amaziga naye nga zambi wakola eri tumwerabira nti Allah agamba nti watahsabunahu hayyina waliwo ebintu bye tukola gwe n'olaba nga hayyin katono nnyo gy'oli naye nga wahuwa inda llahi azim naye ng'eri Allah ky'okoze kinene era Allah ayina eddaala waakutadde mu kumunyiiza n'okumusobya. So ekituyambako okubeera nti Allah atuggyako ebyonoono ebyo istighfar kivula nabbi wa Allah ayitibwa Nuh alayhi salatu wassalam y'omu ku bannabbi abasinkana obuzibu obunene mu kola da'wa. Yakola da'wa emyaka mingi myaka 25 Allah gantu wama amana ma'ahu illa qalil sajatu wakati mukola dawa miyake jonna rinda mu 5
era yafunayo batona abamukiriza. Yatukola jana eri Allah. Anganti Allah wange. Qala rabbi inni da'awtu qawmi layla wa nahara. Allah wange. Inkoda abantu bano kiro na misana. Falam yazidehum du'ai illa firara. Allah wange. Dawa yange eno tebajinzizeemu kubeera nti banja nukula bangoberera omulanga guno okujjako banzizaamu na mbiro. Badduka buddusi. Wa inni kullama da'awtuhum. Buli we mbakowoola ja'alu aswabi'ahum fi adhanihim. Baddira engalo zaabwe ne baziteeka mu matu tebagaana wulira bye njogera. Wastakshawu thiyabahum. Ne beebikka engoye zaabwe tebagaana kundabako badduka buddusi. Allah. Nkomerero Nuh alayhi salatu wassalam wakati mukwedibaga kwabwe nokole byonna bye bali bakole okujoga Allah Nuh alayhi salatu wassalam abaganti fa qultu astaghfiru rabbakum bagambe benenye Allah mga bagambe benenye li Allah subhanahu wa ta'ala badde li omulezi wabwe bamwenenyeze bamusabe okusonyibwa jali innahu kana ghafara okuvedda nedda ye musonyi bannange buli ayina ezzambiri yonna jukiranga nyekigambo nti innahu kana ghafara okuva nedda nedda ye Allah musonyi kuva kujja jaffe Adam tukimanyi bulungi nnyo yayawukana ku kiragiro kya Allah mu mbeera eyo nebyonna byalimu enteekateeka ya Allah ne ku nkomerero fataba alayhi Adam alayhi salam yeninyiza Allah Allah na mudiram innahu huwa tawabu rahim kati oyo gwe twavaamu Allah yamusunyo kulaga nti okusonyibwa kwava dajali kati siye gwe gwasoso kulaba bamusobya era siye gwa kya sembiyeyo era siye gwa sinze kisobyo banji bamusobeza nolwo kubanga manyage mulimu erinya ghafur yaganti innahu kana ghafara okuvedda nedda ye musonyi muyitirize mwe istighfar yiddagala bwe munayitiriza istighfar izo mbulamu bwammwe kyekiddako yagamba nti yursiri samaa alaikum midirara Allah genda kubatonyesa enkuba ngerimu emikisa seno buli muntu akaba abalimi bano banima bijanjalo n'ebirala nti emmere evundidde mu nnimiro enateete kye yabakoze enkuba Allah siramya nge nti eno yo mbadde sigirabanga munateete mu nibanga limazeemu yayingidde maduka gaabwe n'eyonoona ebintu kati eyo teba midirara teba mukisa mmere evundira bijanjalo kacho kwasamu kujja ku Allah kusasi bivundira mu nnimiro kati enkuba teri mikisa kakati bwe tunaleta istighfar Allah agenda tonyesa enkuba nga yeyo ya kigero ya kipimo mu mbeere eyo ate nga midirara erimu emikisa wayumdidi kumbi amwal Allah subhanahu wa ta'ala alyokayi atutumule emali yammwe gwabadde akaba omwaka guno nti toyina kyolagawo isai time ekwate ku istighfar Allah ajja kututumula atutumule mali yo ajiyingi waze wayumdide kumbi amwali agamba yennanyini buli kimu naye ng'ensonga ya istighfar kuyitiriza nnyo astaghfirullah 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 Allah nsonyiwa Allah nsonyiwa goliro otya muli nga muntu munno yakunyiziza naga nti I'm sorry nakiddingana Sulaiman I'm sorry waba mukyala nga yetondera bawe waba mwana nga yetondera mukaddewe nga nti muna I'm sorry mama I'm sorry kusaba nsonyiwe nsaba bambi onziriremu guluzaki muli gwe gwe basaba oliro otya sona bwekyo ate ye Allah ekyokulabirako kyekya waggulu buli ayagala nnyo omuddu we
bwabanga amusobeza okudda gyali era Allah sanyuka nnyo ate mmanyi essanyu we libeera ekiddako kuteera birungi yagala sala salama inna allaha subhanahu wataala yafrah bitaubati ahadikum ga nti mazima Allah subhanahu wataala asanyukira okwenenya kwomu kummwe asanyukira nnyo yabaze gyali ng'asaba ekisonyiwo okusinga omu kummwe waasanyuka ng'abadde waabadde ensolo ye n'emubulako naye aba ali awo ne yeekomyawo naye ng'obadde amagezi gakuwedde mathalan osimbye emmotoka yo w'ogisimbye ogenda okugira oti ovudde oba mu kizimbe n'otagisangawo n'okwata ku mutwe obuuza buli omu agasimanyi buli omu ali ku bibye n'oba oli awo nga gakwesibye n'ogirengera ku kizimbe gundi oba n'agikomyawo agitutte ssanyu ki lyoyinza owulira essanyu nyinza okugamba nti liba ly'amaanyi naye ate Allah lyawulira nga gw'omuddu we gwe yeetondera okomyewo gyali liba ly'amaanyi osinga eryowulira nga emaali ye ekomyewo oba mmotoka ng'ekomyewo ng'adde bagikubyeko nga tolina wootandikira ginoonya so nabwe kityo fakultu staghfiru rabbakum abange mwenenye eri Allah innahu kana gafara kuva edda nedda ye musonyi sigwa n'abasoosa okubeera nti omusobya mu mbeera eyo bona akikola n'akubeera nti omwenenyeza bikomaawo la agenda kuteera essanyu lye atonyesa enkuba nga ya mukisa ayingiwaza emmaali yammwe oyo mudidi kumbi amuwaal wabanin n'abaana ababalongooseze abawe ezzadde eddungi erisanyusa abazadde muli eyo naye abaana mwatanse naddo beevuma tajye lwaki baawummula baddayo ddi luwummula luno era mwatandise dde obbasindika abamu bagenda ku mukyaluzi sijja kubasobola bamu abataddeyo mu bukoosi obutonotono sindise yo ate lisikyabeereko eyo newulira tomwe naye omwana owuu tonyumirwa kubeerako naye lwaki abaana baffe tebali mukisa si beba abeeyagaza abatusanyusa so wabanin bwe munaaleeta istigfar nezzadde lyammwe Allah agenda lirongoosa aliteekemu omukisa wayajal lakum jannat wayajal lakum anhara abawa amalimiro amasakaativu gwe teekawo bizinensi yo ne bizinensi ajja gitutumula agigaziye mu mbeera gy'otasuubira naye nga istigfar ali eyatulaba twatandise n'okugamba nti omwaka gwe tulimu kalenda eno bana tuyeraga egenda kuggwako omwaka gwe tulimu gugwako naye bangi bakaaba era bakiyisa ensinga nga 2023 ansaze ampise mu ngalo naye tugambye kizibu kiyinza obutabeera wala jasinga omiisi nga byonna obiyina ebyetaagisa naye nga kyomiisi nga mu bulamu bwo baraka mukisa ffe kwe kusalawo ne tukuwa ku magezi oyinza okutandikirawo okwettanira atiisa ogujja obeere mu banaaganyibwamu mu mbeera eyo itiriza nnyo istighfaru nga nabbi waffe Muhammad sala salama bwe yayitiriza nnyo istighfaru mu bulamu bwe buli lunaku ng'aleeta ezitakka wansi wa 10 oba 7 naye nga talina zambi nga nze oba gwe wogayina mukwano gwaffe omulungi tugenda kuwumulamu naye nga situnaba kuwumulamu nja kubasaba tukole omulimu omulungi ogw'okuyamba ku balala mu mbeera efaanana ku bwetyo tujja gusomako era gwe mulimu gwe tuyinza okukuzaako oba ekkubo erituleetera emikisa kwata mu nsawo yo oweeyo toyinza yimirira mu nsonga z'abalala okujjako nga ne Allah subhanahu wataala ayimirira mu nsonga zo mu mbeera efaanana ku bwetyo nandisabye insha Allah namba ziyitawo ku sikuriini yo nyigamu olunyiga biiznillah paka bujja kubanga butuuka nga osaba Allah akuteere baraka mu byokola katumulemu insha Allah tubagamba temuvaako tokyusa mu mbeera eyo sigala ku lutimbe lwaffe olw'emirembe katumulemu insha Allah tovaako.
روح صيا الله المبدي. إنو يا سلام تي في جوفيا moyolekera ku lugendo luno olw'obulamu mu kuwa ekirabo eky'amaanyi agatazizibwa amaanyi okulabibwa n'okuwulirwa mu mawanga ag'ewalanyo okutuuka buli wamu nga yadde togenze eyo ensi yonna ng'ekuli mu ngalo okutambula mu biseera n'okumanya buli kimu ekirina okumanyibwa jovia kino ky'ekirabo kyange gy'oli tewali kkumu ku ki ky'osobola okukola omukutu nandamegwa ogwa MTN. Friends, you may not believe this, but Uganda is actually running out of trees. So we have a campaign. We've partnered with several leading corporates to plant more trees. Our ambition is to plant 40 million trees in the next 5 years. We've done quite a lot of that. Stanbic alone in the last year planted 70,000 trees. And when we do plant these trees, we're not just planting, we are growing the trees. And we're very deliberate about how we're doing this. At Uganda Breweries, we have a vision called Society 2030. Our dream is that every Ugandan would plant a tree and maintain it by the year 2030. Stanbic coming on board as cutting across, and through Stanbic we've had a number of other players actually coming through because of our engagement with Stanbic. They've committed budgets to do actual planting, because the roots campaign is designed in a way that the partners are at liberty to decide which way they do their participation. We believe in Uganda. Choices. Choices means choosing. And when you choose, choose choice. Choose blue, red, white, or stripes. Choose your last minute devastation. Choose your last minute sensation. Choose derbies, choose news, choose HD. Choose goals and goals. Choose your package, choose your price. Choose choice. The Premier League, all on DSTV. Bangafi Agroforestry Limited ekyakwajja n'eddimu ery'okukwasizaako bannayuganda abali kuno n'abali ebweru w'eggwanga mu kweterekera obugagga obw'ensibo, nga tubagulira ettaka ne tulisimbako emiti era ne tugirabirira. Tukusimbira emiti gya kalitunsa avaamu embaawo ku miliyoni 12 zokka, emiti gy'amasannyalaze ku bukadde 14 oba kalitunsa omutono akozesebwa mu kuzimba ku miliyoni 11 zokka. Ku nsimbi ezo era kwe kuli okugula ettaka, okusimba emiti n'okugirabirira, nga gwe ekyapa kikuli mu ngalo. Tuukirira kati Bangafi Agroforestry Limited ewakiso okukuba eridda ku kitebe kya disitulikiti, ukizimba okwali Centenary Bank omwaliro ogwa wansi, oba kuba ku ssimu zaffe nooti 7282891670 oba nooti 7877415 oba nooti 7556 6742. Bangafi Agroforestry Limited, the Pearl of Africa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. ميكونو جافي ميرونجي تشي يونغيرايو دوملا مواغوا في اما كوبو اغاتولي تني ميكسا مبلا مواغوا في تغامبي مواغا غنو وينزو كوبانتي
chobadde obulamu mukisa. Ebintu byo biterere ngechisi kubadde chikusibye mbupangisa ngiruga ii nebili abili mwesatu aweddeke irandese mbupangisa nebili abili mwesatu andese mbuulu gwizo kuba mukisa pango labi kogezeza ako wabamu chala banji abako ugeleza nenga muna bakuleka wabamu sajanga banji bo yogeleza nenga they disappoint you maybe oinzo kuwa badulaki nga mkisa nga kweguba degula nezo na grounds uzitadeo kachenya kadenti tuberenga makuwa gotuga tegera banga banji abanonyo mkisa nenga bagunonyo makuwa gatali matofu mbele tugambye kube risose kathiratu al istighfar okuyitirize nnyo okubeera nti osaba Allah kusonyiwa tugambye ekimu kukiremesa ebirungi tutuukako adhunub amazambi gechi kama kubo ate Allah muyayisiza emikisaji ebirungi bye bituukeko nibitatuukako olwa amazambi so tuyitirize nnyo istighfar Ezenja ulu, astagfirullah, weziri, kendwa, obuzeba sheikh, usomimu katabu kwa husin muslim, uja kwesa anga, ngamana tu, adhikari nyingi, stigeza, sonyiwa. Kube rio kubiri, lina atuletera, kube ranti, tu sonyiwa, kathira tu kiora atil Qur'an, okuitirizo kusoma ku Qur'an. Mikwano jafe mirunji, ekitabo ekyo Qur'ani, si kitabo nga bw'olaba ebitabo ebirala bye tusomamu era ebitutwalira obudde. Qur'an kalamullahi azza wa jalla, bigambo bya wakitibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Simanyi oba obyekutteko tayinza kusanyuka gy'oli. Tekisoboka. Woba wekutte ku bigambo bya Allah Qur'an tayinza kubeera nga ensonga zazimaliza tayinza butazimaliza mu bintu ebireeta emikisa kusoma Qur'an kyovulaba nswatu swadi Allah subhanahu wa ta'ala yagamba ngayogera ku Qur'an eyo yagamba nti Qur'an yeyo kitabun kitabu anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati Allah gama nabi wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam anganafa tugamba ku Qur'an yeyo ti kitabu si kya bulijjo kitabu kyetwa kusako naye nga mubarakun Enkizo jichina kubitabe visigade. Chijude mikisa cha mukisa. Rachitu achikula wechitio liyadabaru ayati. Abantu basubulu fumitiza kumateka gacho. Basubulu chisoma. Allah ya chiteka kumu kisogo. Bantu banyikiro chisoma wa ala asafi shadid. Nechisingo kwa sena kuataba ntuchiba singo kuneglectinga. Oli afuna mulunaku. Obudo usomama ulide every day. Sichibi. Nenga tasola kufuna budde. Mutumulako mukuruan ni uiba pejemu. Nenga maulide gasoma. Tuinza gakompealinga kukuruan. Ebirungi bionza jifunamu. Sichibi okubeera nti obeera updated necha nako okubeera nti oli outdated mu Qur'an ngata gambye ekitabo ekyo Qur'an anzalnahu ilaik twakisa ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga mubarakun kijudde mikisa eliyo yinna nakyekwatako nakisoma chovolaba ahadu salaf omukubalongofu Yagama antinze kulama azidu hizbi minal Qur'ani zadatil baraka fi hayati. Ya alianyumia kukulaga nai wakati wene Qur'an.
yagamba nti buli wenayongeranga ekitundu ku Qur'ani yange kyekyaddako mu bulamu bwe. Yagamba nti zaadatil baraka fi hayati, mwana watu emikisa gyeyongeranga mu bulamu bwange fi wakti, mu biseera byange. Gyeyakomanga okusoma bwati Qur'ani nayongerako ng'emikisa nkumu mwana watu gyeyongera mu bulamu bwe. Allah akbar. Umara bin al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, boba mwana watu otunulidde oluvannyuma lw'okubeera nti afuuse omukulembeze w'obusiraamu, oluvannyuma lwa Abu Bakari Siddiq radiyallahu ta'ala anhu amaze okufa, Umara yasoma speech nga speech yogandi y'omukulembeze omujja. Ne speech ye yonna yagitambuliza ku Qur'an. Yagamba nti ikra'ul Qur'ana, bannange musome Qur'an, musome Qur'an. Rati nabagamba nti ta'arraf bihi, Qur'an yeyo mugena mmanyika nayo. Allah subhanahu wa ta'ala jabbastu lanayo mu mbeera yonna, byetukola bijja labikako mu bantu olwa Qur'an yo gyetusoma. Bweba business ng'ogasseeko okusoma Qur'an ku business yo, nkukakasa kikumi ku kinnaakyo, baagala tebaagala business eyo Allah inojjiba kuba mu maaso, agiteekewo abantu bakunoonye olwa Qur'an kuba bino bigambo bye. Ate bali abantu Allah yabatonda. Yagamba nti bannange musome Qur'an ta'arraf bihi, mugenda mmanyika nayo. Naga nti wa'amal bihi, era mugikolereko takun min ahli, mugenda beera mu bantu baayo. Allahu akbar. Obadde okimanyi nti amaka agasomebwamu Qur'ani gafuna ebintu bina nga byankizo? Ku maka agasigadde webyo ebintu bina kuliko ensonga egamba nti ittasaa bi ahlihi, amaka agasomebwamu Qur'ani Allah agagaziiza. Embeera etufunzeeko, mwaka mulamba bw'otandika okwebala mu bitambudde, waba saving toyina kyo savings eyo, n'ebizibu ebikuyiseemu bwe guba mulimu tuufu tegutambudde nga wagubala, wali oluubiridde okubeera nti omwaka guno tegundeka mu bupangisa, omwaka guno sina kuba muwulu, ne wallahi n'oteekawo grounds zonna ne bigaana, bak Allah atutaddeko mu kanyigo. Mumwe bigendo tutagulula akanyiga ako, business zibeerenga zitutumuka zijjemu omukisa, bulamba obujjemu omukisa. Amaka agasomebwamu Qur'ani, Qur'ani munabo gyekutteko n'ogisoma mwana watu ittasabi ahli, Allah agaziiza abagisoma. Wakathura khayru, nayitiriza ebirungi gye bali abafukirira omukisa gwe Allah subhanahu wa ta'ala. Gwe twagambye nti byonna obikoze nyinza okuba nti tebakuloga, teryakuloga, omisinga ekintu kimu mu bulambo albaraka, omukisa. So nabwe kityo ekkubo namba bbiri nga mwana wattu lyo erijja okubeera nti nalyo oba olikutte likutwala ku mukisa, kathiratu kiraati lquran, okuyitiriza ennyo soma Qur'an. Ekkubo namba bbiri al infaqu fi sabilillah, okuwaayo mu kkubo lya Allah, okwerekereza akatona ku Allah kakuwadde n'omenyako kuziri ku account n'okwatako n'owaayo oba n'oyamba abalala mikisa. Tuyina abaddu betuyimirira mu nsonga zaabwe
nga tomanya ayinza okuba mustajab addua nga bebamu ku bantu abayanukula eddua zaabwe ng'olusaba bw'ati Allah amuwulira naye ng'olumu gw'oyimiridde mu nsonga ze lwaki Allah tagaziize al infaqu fi sabilillah okkwatamu ebyo Allah byakuwadde n'owaayo. الله أكبر يا جماعة الله سبحانه وتعالى من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة أني أولى الله أولولا أولولونج توليوكي تمكوبي سيزيمو olukubisa. Allah akbar. Tulioke tumukubisizemu Allah omuola lukumi aina kuleta zisuka ku lukumi. Kyo kitegeere. Kyagenda kugulirawo. Awo omusajja omu yagamba nti receiving starts from the door of giving. A moment you give in what you have, that is the beginning of your receiving. Okufuna kitandikira kukugaba, kukuwayo. Bobo yagala blamu butambule, bufuna angamenya kukoteke mkubo lya Allah. Salamu chalite, makuba agiga kutere deo, teka teka zibera wo, kwa atakatono kufunye wayo manyantioba oguddewo omulyango gw'okuweebwa. So oyo ate atawaayo omukodo asiba buli kake abagaddewo emiryango gy'okufuna ate Allah mwezaaki? Man dha allathi yuqridu llaha qardan hasana anyawola Allah oluwola olulungi fayudhaifahu la adhaafan kathira Allah alyoka amukubisizeemu olukubisa abyogere ebyo ganiyun mugaga alhamid atenderezebwa yatugamba ebyo. Muhadithi lkudusi yagamba Allah subhanahu wa ta'ala yabna adam owange gwe tabani wa adam mwana adam anfiku ya ibn adam unfiku alaik. Allah akbar. Ya ibn adam wangegwe umwana adam wayo wibye tukuwadde fetugenda kula tutia unfiku alaik. Allah ganzinza gendu kugabirida ngenda kuyira ebirungi byange riziki ngenda jiwa, ngenda kuyira emikisa gyange tugambye nti abamu kuffe byonna tubikoze leo lyo musanga seka nkoze buli kimu naye ki kinza okuba kyomisi nga mulamu omukisa makuba agakutuusa ku mikisa mulimu al infaq fi sabilillah okwata mwekyo Allah kyakuwadde menyako oweyo. Hadithi eno ensanyusa nnyo buli wenji soma n'enji somesa tufu empesuubi era bwemba nnyina akatono menyako nemmanya nti zempaddeyo zijjate kuddanga ndala nnyo mu mbeera ez'enjawulo. Yagamba sallallahu alayhi wasallam ma min yawm tewaliyo lunaku munnaku zetuwangaalira zetukeesanga tuli balamu illa wa malakani yanziran kujja konga ba malaika babiri bakka munsi muno ngekiba sizza gwe kusabira dua babiri bakka nga tukimanyi bulungi nnyo dua za ba malaika tezina jikwati baina mazambi fulumu ezaffe ebimu kubiziremeso tuuka dhunub mazambi nawe wemanyi oli dat. Mujukira hadithi yomsajuri ya wadise mikono jeri Allah.
amulaja nila sinacha akulia bichibyo na na ye mashirabu huu haram ngabianywa wadanywa haram matuamu hivyo kulia haram ngudhia biharam ya kulila kuharam ngweza amadi haram fa anna istajabala ania inzo kwa nukulowe katiba malaika katiba ina mazambi ne uliza chiko ba malaika buli unakulwe tukee sangu limulamu ba malaika babili baka nenge chiba siza kusabira dua omu asaba dua nunji joli mulala kusabira dua mbi singobo limukubelio asabe dua nunji joli agamanti Allahumma ay Allah wange a'ati munfika khalafan Allah wange nkusaba owe osiki owe omuntu oyo awayo mukubolyo agasaba lala yamba kubalala Allah muwe musikize mu kume maliye jiteke mu mukisa khalaf Allah musikize mu ni mekugwao ewangale banga lyonna oya kulachi awayo munfiq malaikum okubiri nagama anti Allahumma a'ati mumsikan talafan duwankambu ayi Allah oyo mukodo awulida anti yetainza menya kake na yamba kumulala atainza menya kake kuwayo mukubodia Allah musidamu butambule emali yejiwe talafa jimaleo itilafu sanyao jijue mwomu kiseta gale de adeyo kuziro bateli mugaso gwa kumwoyo Allah teguliyo twagamye nti receiving woyagala kufuna funa kutandikira kukuwayo unjigizo okuwayo a moment when you give in just know that you are going to receive kubanga unatu kukuwayo ngati tonyina ti Allah agenyama webo abo abaina manyo la hawla wala quwwata illa billah so malaika okubiri aganti Allah oyakodo wadde sanya o twali bwetavua kubira anti ina saint ekibuzo chandigenze elinze nawe nti oyagala malaika kyaba kusabire dwa oyagala una sose obanita obo oyagala on kale say time jagadde mukadde kanuke nyini tugulewe kubeeryo bagana faba akulembedde bo balikozedda eriyokuwaayo ng'osaba Allah nti omwaka oguddako kalende eyo oba guno omwebaze ekisooka then atumusabe akwongere kuba wakati mukubeera nti okulembeddwa dduwa y'abamalayika nti Allah musikizeemu ekyo enamba wansi ziyitayo ku screen steps zoino yitayo zoino yitamu okusindika tandika insha Allah bano bo bakitandise dda tusaba Allah kirize dduweeyo bamalayika gyebasabira Allah basikizeemu ekisinga okubeera ekirungi asoose mukyala mastura nansubuga olukumi lutuuse uno ani asoose era mukyala Rajati Musa Rajati ono yafuse kasitoma masha Allah Rajati Musa lukumi lutuuse masha Allah Aisha akanana kaze saba Allah kirize Rajati Musa era naddamu enkumi bbiri bintu byakuvuganya kumi bbiri ono mastura nansubuga lukumi luze muyingo lukumi luze Bimba Amina enkumi tano zize Hassan enkumi tano zituuse Mansul Musisi enkumi nya zize Mogera omutwalo ogutuuse masha Allah ono Nabu Kenya enkumi bbiri zize Kayongo akenda katuuse ono Kayongo Musa akenda katuuse Namusoke nkumi tano zize Badru lukumi lutuuse Muyingo akomyewera ne nkumi satu Ibrahim Muonge kumi bbiri zize Musisi enkumi tano zituuse Abdurrahman
ebitano bizze tusaba Allah kirize tumanyi kiki asigazza asigazza ku akawunti olumu Allah nambaka we Allah ajja kusikizaamu esinga kawo abdu kato 10 nyazize dimba amina 10 ne 15 ne umaru wa nyonyi ya kyasembyeyo ku nusu kakaga tulabo lwalira kyakulembeddemu okuwaayo tekisoboka ali ku mutwalo gwokka mmanyi nti Allah ina abaddu baabagagga abategedde ebigambo bino bye twogedde sha Allah saba mbere nga mujja sha Allah katuyajja muyangu kyali muggule tuminako mikwano gyaffe mwenna ababaddeko oba abakyaliko ku lutembe lwaffe olw'emirembe nga kimanyi wavubuka Bashir Kirekwawo bale kubeera ku masidi bweyogerera awo sidi takwa n'abasiyamu mwenna mbatumiddeko Masidi Jami al-Madina mwe bali kubeera ko mwenna tujalafu mulungi aji mujuzi n'abalala mwenna batumiddeko Masidi Abakari Sheikh Mugendera n'abasaazi bonna batumiddeko Nyanzi namwe Seka Kulumba ne ba students baffe mwenna tubatumiddeko mwe bali kubeera nti mubeerako Sitamukeba nawe Salam Junior School tukutumiddeko Skyline Mr. Kazibwe ne banno HMO tumutumiddeko ne Haji Maseruka Kanda Secondary School Mr. Swahid mwenna tubatumiddeko mwe bali kubeera nga mubeerako bakadde baffe balungi abatuzaala Jidiris Konge Kagomao ni Hajat Khadija na cheyunene Hajara mwenna tubatumiddeko Haji Walusimbi Maganjao nawe tukutumiddeko Hajat Hawa Hajat Fatima mwenna Sulaiman na abalala bonna Ismaila Aiman mwenna tubatumiddeko agana afa balungi mwebale kubeera nti mubeerako tubatumiddeko saba Allah akirize atuwe bulungi atuwe emikisa makubwa tulabye ka 3 at least mubunafu okwata kulimu tugambye okuyitiriza nyo istighfar kuyitiriza nyo kusoma Qur'an no kugaba oba okusaddaaka gigamu ku makubo agaleeta emikisa mu mbeera efaananako bwetyo tujja kubeera nga tukomakaawo tubaagala nnyo tusaba Allah bakuume abawa omukisa byonna bye mukola Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah, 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 Allah